Abaagalwa abaana ba Katonda, mbaanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama yeebala abakumye n'abalabirira, erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe liweebwe ekitiibwa. Mwebaza ku lw'ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala by'abawadde, erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe, era mwebala okubanga muwuliriza ebigambo bino n'okubigoberera. Naye okusinga ennyo ggwe abigabana n'omulala n'obyongerayo n'omulala asobole obbifunamu omukisa, ate ggwe okola ky'amaanyi nnyo. Mukama nsaba akumpeera ennyo omukisa, Mukama nsaba akuwangaaze era akukuume. Katuwombeeke tusabe n'oluvannyuma tugende mu kuyiga kw'olwaleero. Ogulumizibwe Mukama, osinzibwe, weewe ekitiibwa kubanga osaanidde. Tukwebaza ku lw'omukisa gw'otuwadde bw'otuleseewo nga tuli balamu. Tukwebaza olw'ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala, erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe. Tugenda okuyiga ekigambo kyo. Jangu otulungamye otuyigirize ng'ekisa kyo bwe kiri, bwe tusabye awamu n'okwebaza kuyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Olunaku olwajjo bwe twabadde tuyiga kasengejja akookutaano, mw'oteekwa okuyisa omuntu gw'ogenda okuyingira naye amaka. Omuntu gw'otandika naye amaka n'engeri gy'ogatandikamu bikola kinene nnyo ku ssanyu lyago oba ku nnaku enaagabeeramu. Omuti ogugamba nti marriage is gold oba obufumbo zaabu tegusobola kutuukirira okutuusa nga abanoonya n'abanoonyezebwa bonna babadde bantu batuufu okuyingira mu maka. Y'ensonga lwaki mu by'okuyiga bino tusomesa abavubuka nga tubabuulira ebigambo obutereevu, okusobola okubategeeza nti essanyu mu maka terijjira ku mukeeka, wabula liva mu kweteekateeka okunene okuva emabega, nga tonaba na kuyingira bufumbo, nga tonaba kunoonya na muntu gw'ogenda kubeera naye. Obulamu bwo bulina okuba nga butandise okweteekateeka okuyingira amaka. Olw'ekyo nsaba Mukama akumpeera ennyo omukisa ggwe muganda wange ne mwannyinaze, okuba nti ogenda mu maaso n'okugoberera ebyo. Era akasengejja ke twalabye kaabadde ka bikula, era mmanyi tetumaze okutuuka ku kkaanya n'okukitegeera. Kitugwanidde okutegeera ekikula ky'oyo gwe ŋŋenda naye. Obutategeera bikula bya bannaffe kye kituviiramu entalo, ennyombo, okusika omugwa, okulwana, obutakkaanya. Lwaki? Kubanga tomanyi bunafu buli mu kikula ekyo, kubanga tomanyi maanyi gali mu kikula ekyo. Kaakati oli akola ebintu, kubanga nabagambye nti engeri gy'okolamu ebintu esinziira ku buzaalirwanwa bwo. Emirimu gy'okola, waliwo omuntu nga mu buzaalirwana bwe waliwo emirimu gy'atasobola kukola. N'ebintu by'oyagala obwagazi, omupiira, okuba netball, okuzannya emizannyo oba obutagizannya, byonna byesigamye ku ngeri obutonde bwaffe gye bulimu. Tekikoma bukomi mu mizannyo gye twagala kuzannya, tekikoma bukomi mu ngeri gye tunyumyamu n'abantu balala, tekikoma bukomi mu ngeri gye twanukuliramu mbeera etutuuseeko, naye kigenda ne mu maka ne kikosa embeera zaago mu bulungi oba mu bubi. Kale bwe tuyigaŋŋana ne tutegeeragana, buli omu n'amanya amaanyi ga munne, buli omu n'ategeera obunafu bwa munne, tusobola okukola amaka tinewankubadde nga galimu abantu abalina obunafu, naye buli omu n'anoonya amaanyi ga munne, era enkomero ya byonna ne gabeera amaka aganaagulumisa erinnya lya Katonda. Lwaleero njagadde twogereko n'abaana abawala, kubanga namala ekiseera nga njogera n'abalenzi mu kweteekerateekera amaka. Kaakati njagala njogere n'abaana abawala leero, era nga tugenda okwetegereza ensonga 7 ezandiyambye omwana omuwala okusobola okufuna omubeezi. Ng'ate mu nsonga zino bwe naaba nzinnyonnyola nja kubandaga lwaki abaana abawala bangi balemereddwa okufuna obufumbo, oba lwaki bangi balemereddwa okufuna obulimu essanyu. Olw'ekyo gwe omwana omuwala, olwaleero tega amatu owulirize ekyokuyiga kino, kubanga kikulu nnyo, kya muwendo nnyo, kikugasa era kirungi nnyo gy'oli. Ensonga esooka, make yourself available. Teriiyo muntu akola kirungi n'atayagala abantu kukimanya. Teriiyo kimuli
ekiteekako obulungi langi zaakyo ate ne kikwekebwa mu maggwa. Abaana abawala njagala okubategeeza muteekwa okubeera available. Ekimu ku kifuula ebimuli ebitimbibwa mu mayumba gwaffe kwe kubeera nga tebyekwese mu maggwa. Ekimuli ekiri mu maggwa wakati oba ekibala ekiri mu maggwa wakati newankubadde nga kiwooma kitya kiyinza okuvundira ku muti kubanga tewali ayinza kukituukako. Singa omuyembe gussa emiyembe ne wabaawo omuyembe oguteereddwako naye nga guli eri kasongezo k'ettabi ng'okusobola okugutuukako, kitegeeza muntu kuwaayo bulamu bwe na kugwa kigwo. Gy'emiyembe gye tulaba ku muti ne gukula ne gwengera, ebinyonyi ne bigubojjoba ne guvunda nga teri agutuuseeko. Availability ensonga nkulu, kubanga teriiyo muvubuka agenda kukuloota mu kirooto. Teriiyo muntu yawasa bwe baayo batono nnyo eyaloota mu kirooto. Mukama n'amulaga omukazi gw'agenda okuwasa n'amulaga ne gy'ali. Olw'okuba teri muntu agenda kukuloota mu kirooto, kaakati beera ng'oli available nga wooli. Essimu yo eteekwa okubeera ttulu era availability. Bwe tubeera mu groups zino eza WhatsApp twagala tulaba abantu abali available. Si kugamba nti bawanike emikono nti nze ndi wano, naye baparticipatinge tumanye nti gye bali. Oli ku social media onyumya n'emikwano, ku ssimu kwoli yo kweri. Waliwo abantu abalina amasimu naye nga galinga ga mukulembeze wa ggwanga tegakubwako. Availability teri yakweka kimuli mu maggwa. Ku kkanisa obeerayo, mu nkuŋŋaana z'abavubuka obeerayo, mu meeting obeerayo. Sigamba nti mukole bino olwo babalabe, naye ngamba mukole bino kubanga n'aba banoonya balina okubaako ne babalabira. Tebagenda balabira mu bisenge byammwe nga mwebase. Tebagenda kubalabira gye mwekukulidde eyo. Muteekwa okuvaayo. Twagala tubalabe nga muweereza. Twagala tubalabe nga muyimba. Twagala tubalabe nga mutendereza. Ojja kuyimba oluyimba wano otendereze, omuvubuka awulirize eddoboozi agambye nti ono omuwala waawo atendereza. Ogenda okulaba nga akunoonyeza. Bonna we batandikira kyengezaako okugamba muganda wange ne mwannyinaze. That's where all of us begin from. Oba oscrollinga nolaba ekifaananyi ku Facebook, n'ogenda ku profile y'omuwala oyo n'onoonyako apositinga biki, akola biki. Essimu ye kweri n'ogikubako n'omubuuzaako ng'agikwata. Oba oli ku kkanisa oyina w'okyadde ogenda okulaba oli omwana omuwala aweereza mu maaso. Kyeŋŋamba availability, tewali n'omu ku ffe yawasa mukazi nga yamusanga eyo mu kisenge gye yeekwese. Twabasanga mu nkuŋŋaana, twabasanga bali available ku mutimbagano, twabasanga bali available mu nsi mwebali ba mugaso, bakola bagasa, tubalaba. Olw'ekyo ensonga esooka, make yourself available. Mwabala abalowooza nti mujja kubeera mu bisenge mwekweke, muli balungi nnyo, mulina empisa, muli batuufu nnyo, naye bannammwe abazze mu maaso bagenda kufuna obufumbo nga mwekwese mu bisenge eyo, kubanga teri musajja agenda kukuloota. Waliwo omuwala ali eyo yeekwese, tasaba, tasinza, taweereza, talabikako, essimu teriiko, talina Facebook account, WhatsApp taliiko, talina wonna waali, bagenda kusanga wa. Olw'ekyo making yourself available is important. Second, be positive about marriage and relationship. Waliwo abawala bannabikoowa, byantama, seetaaga. Yogera bulungi ku kigambo ekiyitibwa relationship. Yogera bulungi ku bufumbo. Omuntu yenna alina endowooza eri negative eri obufumbo ne relationship, yeeteeka mu kiseera ekizibu okufuna omubeezi. Bino mbibulira abaana abawala kubanga bikulu. Mutera nnyo ne mubikola ne mulowooza ndi bibafudde abaakabi.
kubanga gwe tobyagala, kubanga gwe tobyetaaga, kubanga ebyobufumbo byakutama, kubanga abasajja bonna bakutama, kakati bonna abazaalayo omu, kaakati watamwa, wabivaako, weeberera mu bulamu bwo, ne munaanika okupositinga, being single is better than being married. No one disturbs you. Mupositinga ennyo gasiya. Naye njagala mbabuulire, oyina okubeera ne positive attitude towards marriage and relationship. Beera omuntu ayina endowooza ennungi eri obufumbo. Beera omuntu ayina endowooza ennungi eri amaka. Beera omuntu agaagala. Beera omuntu agalindirira. Kijja kuteeka mu kifo ekituufu nti omuntu omutuufu bw'anajja gy'oli ajja kusanga omuntu eyeetegese. Naye teri kimala mu muvubuka maanyi, teri kimala mu musajja maanyi, nga mwana muwala atabiriiko, tebinkwatako, nabikoowa, byantama, seetaaga. Abamu bibyogerera na mu bavubuka mwennyini. Mutudde awo tomanyi na kumanya muyinza okuba mulimu akwegomba, oba muli ku gurupu kuno tomanyi na kumanya muyinza okubamu omuntu akugoberera. Nzireka nabikoowa, ebyo byantama, ze nabivaako, ererere. Ebigambo ebyo byeyogera bya butwa. Ebigenda okuviiramu bigenda kuba bizibu. Ojja kutuuka ekiseera ng'obyagala kati, ojja kutuuka ekiseera nga tobikooyi, naye ng'omukisa gy'abantu bwe gyayita. Beera ne positive attitude towards amaka g'omwana omuwala, osobole okubeera nti omuntu akwetaaga bw'anaakusisinkana ajja kusanga obwongo obweteeseteese okubaako ne kimuzimba, so si okusisinkanya obwongo obwalukeida. Vubuka n'akusisinkana okukwana naye ng'alinga akwana omutujju, alinga akwana omwesibi wa bbomu. Kiki? Beera ne positive attitude towards relationship and marriage. Kikuyamba okutuuka ku bantu abatuufu n'okuba nti obufumbo naabusisinkana. Ensonga eziyamba abaana abawala okusobola okutuuka ku bantu abatuufu abanaabawasa. Esooka tugyogeddeko, make yourself available. Kubanga abakunoonya tebagenda kukusanga mu kisenge gye weekukumye. Ekimuli tekirina kumera wakati mu maggwa. Ekibala tekirina kumera wakati mu maggwa n'empompogoma. Newankubadde kirungi nnyo era nga kiwooma naye kijja kuvunda kubanga abakinoonya tebakiraba. Beera mu kifo basobola okukulabira. Sigambye nti mweteekewo babalabe, si kye ŋŋamba, naye ŋŋamba beera available. Beera ne Facebook account, beera ku WhatsApp, participating mu group, genda ku kkanisa, beera mu nkuŋŋaana z'abavubuka, beera mu misomo gy'abakyala, beera mu bantu, kubanga abakunoonya tebagenda kukusanga wammwe mu lusuku. Olw'ekyo ekyo kikulu nnyo era kya muwendo. Ekyokubiri, have a positive attitude towards marriage. Bano bannabikoowa byantama, si byetaaga, babyogerako bubi. Bafuuka abantu abalina obwongo obulimu obutwa. Omuvubuka yenna akwetaaga bw'anajja n'akusanga n'obwongo obufaananako bwe butyo, ajja kugenda. Gw'oyinza okulowooza nkyokola kirungi era kyakabi era kikufudde ow'enjawulo kubanga gw'obigaana. Naye njagala kutegeeza ekiseera kijja kutuuka nti okyasobola kubigaana naye nga tewali ajja. Kale nno kyusaamu endowoozayo, amako gaagale, amako gasanyukire. Erubiri ng'oli muntu agalindirira, twaba omuntu yenna omweteefuteefu nga mutuufu, nja kugenda naye. Endowooza efaanana bw'etyo ekufuula wa mukisa munene nnyo okusisinkana abantu abatuufu b'oyinza okufumbiriganwa nabo. Ensonga y'okusatu, be receptive and open-minded. Give room for them to come. Kye ŋŋamba, abasajja bonna ba potential husbands, kituufu si bonna nti basobola okukuwasa kubanga era olinamu omu. Naye ekibuuzo kibuuza oyo omu aliriddawa gy'omanyi. Ali mu Germany, ali mu Abu Dhabi, ali Dubai oba Uganda. So all men are potential husbands. Okutuusa nga ofunye omu akuwasa, bonna basajja basobola okukuwasa. Kati kikulu nnyo gw'omwana omuwala okubeera receptive. Bwe ŋŋamba okubeera receptive and open-minded, kino kyentegeeza nti abavubuka bawa obudde. Abaana abawala abamu muli bakambwe nnyo, muli bazibu nnyo, temutuukirikika. Kigenda bulungi? Temuli approachable, temutuukirikika.
omwana omuwala yenna amanyi nti yeegomba okuba n'amaka n'obufumbo era ng'agaagala abeere receptive. Kubanga okuwa omuntu obudde n'oyogerako naye n'owulira by'agamba tekikufuula akoze kibi, tekikufuula akabawadde. Kaakati bagenda akuwasa, agenda kukuwasa atya nga tayogedde naawe? Omusajja omutuufu agenda okutwala, agenda kukutwala atya nga tewali receptive? Beera omuntu ayaniriza. Wuliriza abavubuka bye boogera okugyawo ng'omuntu azze eddala tali eligible. Gwe kumufumbirwa oyo yinza obutamuwa biseera. Gamba omusajja azze gy'oli mufumbo tomala budde bwo, kubanga oyo talina kyagenda kukuyamba. Already ayina mukyala we. Tegerekese bulungi. Gamba omusajja azze naye ng'obusengejja buli bwe twogerako tabuyitamu. Naye ekiŋŋamba kye kino, abaana abawala abamu temwaniriza. Temuli open mind, temuli baggufu ba birowoozo, mwefundikira. Oli n'abeeraawo si mugufu wa birowoozo ne yeefundikira, tali receptive, buli ajja gy'ali tayagala, buli ayogerako naye taddamu, omuvubuka n'amusindikira message ku WhatsApp n'amu blue tickinga. You are blue ticking those young men. Bu message obulaba toddamu. Ngambye okujjawo nga tagwa, naye kiŋŋamba beera receptive, nyumya n'abantu. Behaving nga nsolo. Beera omwana omuwala anyumya n'abantu. Beera omwana omuwala awuliriza. Vubuka bw'ajja mu inbox yogera naye. Tokaayana toyomba kuba tolina gw'ozizza. Okutuusa ng'omaze okukakasa nti ebirowoozo bye n'ebibyo n'ebirubirwa bye n'ebibyo tebifaanana. Naye obutaba receptive ne weefuula omuzibu ennyo. You don't give room for them to come to you. Kigenda kujjako emikisa mingi egy'abasajja abalungi abandi badde bakuwasa. Ensonga ey'okuna. Work upon yourself and your character. Abaana abawala bangi beauty eri bize ebatwala mu maka. Naye empisa zaabwe ziri bize nga zibazzaayo mu maka g'abakitaabwe. Kyenjagala nkutegeeze mwana gwe awuliriza omuwala, major in majors. Don't major in minors. Ekigenda okufuula omukazi omulungi, omukazi omutuufu, omukazi anaafumba, kyekyo ekiri munda mu ggwe okusinga ekiri ebweru. Mumala obudde bungi nga mulongoosa kungulu. Muyina ebyokwekolako toolbox namba. Oli amaliriza okunaaba n'asikayo keesi ng'eringa ey'engoye, kumbe mulimu byakwekolako. Ayina ebyenjala, ayina ebyenjala gye zikoma, ayina n'enjala gye ziyita, ayina ebya feesi, ayina ebyo ebya dimpo, ayina ebisige, alina biki, ayina obwamannyo, ayina biki, enkonko zonna. Buli wamu wonna alina akajjuzaawo. Naye kyenjagala nkutegeeze kiri kimu. Bw'obeera bize ng'otaking care of outward beauty, naye nga gwe obulamu bw'omunda tubukoze mu mulimu, weefudde omuntu agenda okubeera omuzibu okutuukirikika. Empisa z'abaana abawala njagala nkutegeeze zigobya abasajja bangi. Weebale kuba mulungi, naye obulungi bwo bwe butalabikira mu mpisa, amaka tegagenda kubeerawo. Beera mulungi ng'oli muyonjo, beera mulungi ng'oli mukkakkamu, beera mulungi ng'oli muwulize, beera mulungi ng'ossaamu abantu ekitiibwa. Obulungi obw'okungulu bwokka bugenda kubalemesa abasajja, bugenda kubalemesa amaka. Finally, abavubuka ababeegomba nga mumaze okwekolako, ye babeegomba era kye babeegombako kimibiri gyammwe era ne babakozesa. Naye bamala okubakozesa baddawa nga bagenda nga banoonya abanasobola okubeera nabo mu maka abategeerekeka. Golowooza oli wakabi nnyo kubanga bakuwaana n'opostinga ekifaananyi ku Facebook, buli omu n'awandiikako, bonna ne bayiika mu inbox yo, n'olowooza oli wakabi. Naye togenda kubeera bw'otyo bbanga lyonna. Ojja kutuuka ekiseera nga teri apostinga, nga tekyali awaana, nga tekyali n'awandiikayo yadde akagambo ku kifaananyi kyo, nga bonna bakusuubira kuba nti kati oli mufumbo afuna gw'oteredde naye. Olw'ekyo omwana gw'omuwala kkubiriza, work upon yourself. Mukole ku bulamu bwammwe, kubanga emutakola ku bulamu bwammwe kubutereeza nakuba na mpisa zigwanidde, amaka gagenda kubalema, temujja gabeeramu, kubanga ekyo kikulu. Ensonga y'okutaano. Do not be quick into sex. Starve them. Fornication disqualifies a girl from marriage than it qualifies her. Ensonga ey'okutaano, abaana abawala bangi
balemesezza okuyingira obufumbo oba babuyingira bulimu ebizibu bukaba omuvubuka olumukwana luyingira mu relationship enkeera ng'amusaba bintu enkeera ng'abiwaddeyo gwe togenda kuwangala mu relationship ogenda kubeera mu disappointment si zokka ogenda kubeera mu kwejjusa kwokka otandike all men are the same sajja n'abomba limu all men are the same men are disappointing kyovula abantu buli kiseera omwana omuwala disappointed ze nali disappointed nange nali disappointed disappointments zijja because you are quick to give in sex omusajja atannama kukuwasa omweyambulira otyo okwebaka naye oyina mukakafu ki olw'ekyo abaana abawala mbakubiriza ekimu ku kibaganye okuyingira amaka n'obufumbo kubanga abavubuka mubaliisa abasajja abakkuse tebagenda kubawasa. You want to be married by satisfied people, starve them. Omuntu atalumwanjala tayinza kunoonya mmere. Ne mu Luganda bagamba nti awulira empewo tebamulaga muliro. Kasita otandika omuntu omulaga nti omuliro guli wali nga ye tagenzeyo manya ayina ebbugumu. Kati kasita mutandika meno gamba bana abavubuka muwase bananga abavubuka muwase gundi nga towasa kasita otandika okulaba nga abavubuka obagabugambye nti wasa manya bakufu. Bayina kye balya tebayina kye begomba mu kuwasa kubanga mwenna muli available muli awo balondoobamu. Kyeva mbasaba abaana abawala abawulira ebigambo bino, do not be quick into sex kubanga bwe munaakola ekyo kigenda kulemesa abavubuka okuwasa. Bangi musigalaawo nga babakozesa bukozesa bavubuka 4 bavubuka 5 bavubuka 6 oyingidde emyaka 3 ogenda mu 3 mwemeka tolaba musajja naye nga bakukozeseza abawera 7. Olwekyo bw'onaabeera ng'oli mwana muwala eyeekuuma n'okuuma omuwendo gwo era omuwendo gujja kujja. Omuvubuka yenna atasobola kugumiikiriza nakibagamba wano oyo si musajja mutuufu. Bw'aba tasobola kukulinda era kitegeeza tali kulinda ne muli mufumbiriganwa. Ensonga ey'omukaaga, do not set the bar too high. Abamu ku mmwe be mwetaaga biri waggulu nnyo. Abo bangi ku be mwegomba nabo baabikolerera. Usanga omwana omuwala ng'ayina amaka ge yeegomba kati ng'ayagala bbaawo abeerenga oyo ali mu maka gali. Oli ali mu maka gali omanyi we yagayingiriramu. Yagayingiramu nga mwavu gwe tulaba kumulaba nga avuga mmotoka. Yagayingiramu nga naye tabimanyi gwe tulaba kumulaba nga abitegeera kati. Abaana abawala bapulifalinga n'abasajja abafumbo okusinga abatali. Nga bali abaana batali bafala tebalina kye bamanyi tebamanyira apo kyeva badduka eri abafumbo kubanga babitegeera. Naye n'abafumbo baali tebabimanyi experience ya mukazi we gy'aleese ku ggwe gwe nolowooza n'omuvubuka oli bwe yandibadde. Baa eri waggulu nnyo mu settinga bbanga eri waggulu nnyo. Mbategeeza abaana abawala. Oli awo ne kitaawo mwavu ku myaka 5 nsonyiwa okumwogerako. Kyokka gwe oyagala omuvubuka agenda okuwasa abeere nga alina ennyumba ku myaka 26 nga ne kitaawo tannagimaliriza. Mubeere practical. Tewali musajja abirina byonna. Naye tugumiikiriza bugumiikiriza ne tuyingira obufumbo ne tusinzira mu obwo ne twezimba. N'abamu settinga bbanga eri waggulu nnyo. Nze omusajja talina sente tajja. Nze omusajja tayinza kungulira motoka tajja. Nze omusajja atagende waffe nakugulira mama wange ettaka tajja. Gwani yakugamba nti omuvubuka agenda kuwasa labiire beewammwe. Abavubuka si bitongole bya bugabirizi bwa buyambi. Ekyo nakibategeeza. Naye muntu nga ggwe naye asitwagolinga n'obulamu. Nga naye sente bw'ozinoonya ne zibula naye bw'azinoonya. Nga naye bw'ozisevinga nga tolina ky'ozikozeemu naye bw'ali. Olwekyo kkiriza ofumbirwe toteeka mutayimbwa waggulu nnyo nga teri n'ayinza kubuuka kukwatako. Ndowoozaamu ku muzannyo gwa basketball. Singa ggoolo ya basketball bagiteeka mita 15 ze fuuti 45 kwambuka waggulu ani yandiguzannye? Kye tugezaako okugamba singa ekisaawe ky'omupiira nga wakati wa ggoolo emu n'endala waliwo mayiro 10 ani yandiguzannye? Ekireetera abazannyi okuzannya omupiira kubanga ggoolo weeziri ziteebekamu. Ekireetera abazannyi b'ensero okuzannya mu kisaawe kubanga ggoolo ne bwabuuka ajja kugituuka. Kati gwe omwana omuwala ggoolo ogitadde fuuti 45 oleeyo olinda bateebe ani agenda ogiteebamu? Get serious. Tegeera nti omuntu yenna azze gy'oli kasita aba ng'ayita mu busenge ejjabuli kkiriza omuwa omukisa ne tusettinga batu high. Abamu musettinga batu high naye nga gw'oli cheap. Sanga omuwala yagava ku university ali cheap nnyo. Yeka yasona okusoma mu kika ky'ewaabwe naye anoonya balina PhD.
nga mu kika kyewabwe naye yasoose okusoma ne wabwe baabu tebalina yadde 10 naye ng'anoonya muvubuka alina ssente zonna golooza bwe zaale olaba ziremye abeeka ewammwe olowooza omuvubuka agenda kuzirondawa. Don't set the bar too high. Beera mwana muwala awuliriza ategeera embeera alaba ensonga amaliridde okukolera wamu n'omuvubuka ono mwezimbe so si kubeeraawo ng'olinda abantu abagenda okukulabira n'okuwa obulamu obulungi. Ekyo mujja kukikola mwenna era mukituukeko. Ekisembayo, there is no perfect husband. Teriyo omusajja atuukiridde mu byonna. Kati ensonga yonna eremeseza abaana bawala nnyo okufumbirwa. Teriyo omusajja atuukiridde mu byonna. Nga nawe bw'otatuukiridde kye ŋŋamba toyinza kugamba nti gw'oli mulungi mu buli kintu. Kakati gw'oba toli mulungi mu buli kintu, ekibuuzo kibuuza gwe lwaki oyagala omusajja nga mulungi mu buli kintu? Twezimba bwezimbi, buli omu azzaamu munne magezi. Y'ensonga lwaki oyitibwa mubeezi. Mugende muzimbagane, mugende munywezebwe, mugende mwezimbe kye tugamba. Naye omuwala abeeraawo ayagala perfect husband. Buli muntu yenna alina weakness. Gwatakolayo nsobi ogenda kumusangawa mu nsi muno. Omuntu eyazaalibwa Adamu ng'ate naawe ozikola. Gwe wennyini agaana bali naawe ozikola. Kati obeerawo ng'oli muwala alinda omusajja atayinaayo kamogo. Oyo taliiyo, toyina gy'ogenda kumusanga. Teriyo omuntu agenda kutuuka ku byonna by'olowooza. Naye kkiriza bukkiriza nti oyo aliwo osobola okumuwa omukisa ne muleraŋŋana ne mufuuka ab'omuwendo. Marriage is a place of raw materials, not finished products. Obufumbo tebubaamu bantu baggwedda kukolebwa, bubaamu abantu abali mu kukolebwa. Nsaba Mukama abawonnye omukisa nga mulowooza ku bigambo eby'abaana abawala. Yesu beera wamu naffe, yongera okutuluŋŋama tugeziwaze bulijjo tuzimbe amaka mu ngeri ekuweesa ekitiibwa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Mukama abawo omukisa.